Kati emyaka gisukkamu 2 Buyende Muhamad Kirumira eyali adumira poliisi y'e Buyende aggyibwa mu bulamu bw'ensi eno. Ono yattibwa nga 8 Septemba 2018 ebulenga mu disitulikiti y'e Wakisonga dda mu maka ge. Abantu gavumenti beegamba nti yalwadde akineegombamu obwala. Abubaker Kawooya ne Hamza Mwebe be bagambibwa okuba nti be baalesa Kirumira emmere y'ensi ewooma era baludde akaseera nga bawera ennemba n'essango. Olwaleero omulamuzi Alex Makea Gigi abadde ateekeddwa okutandika okuwulira omusango guno mu bujjuvu, wabula kino ne kitasoboka ng'oludda oluwaabi lumutegeezezza nti ku bajulize 10 be baali bateeseteese okwesigamako okulumiriza abakwate balinako omu yekka. Kyokka omulamuzi ono akaseera ke ak'okuweerereza mu kkooti y'e Wakiso kabulako ennaku 3 zokka, ekitegeeza nti tajja kusobola kubaawo kuwulira nsonga zino. Kati ono asazeewo omusango agusindike mu kkooti enkulu e Kampala yebeefuna omulamuzi aguwulire. Kino tekisanyudde munnamateeka w'abawawaabirwa ategeezezza nti abantu be batandise okubazannyisa ttepo ate ng'akabanga ke bamaze mu nkomyo kanene, ekintu ky'agamba nti kifutyanka eddembe lyabwe. Tekiyisizza bulungi abavunaanwa ababiri kubanga bamaze emyaka kati 2.5 mu kkomera era nga bakwatibwa tebawozesebwa, ate omukisa gwe badde bafunye okulaba nti bawulira omusango gwabwe bafune obwenkanya gw'ongezeddwayo ate bannategeera ddi lwe banaakomawo mu kkooti. Kitaawe w'omugenzi Kirumira Abubaker Kawooya naye ebintu we bituuse agamba tebikyamunyumira kubanga bulijjo abakulu bamumatiza nti obujulizi bwe balina ku bakwate bwa nkukunala, nga kati yeebuuza ate ekivuddeko omusango okukandaalirira. Okuba gwaliko wano nga bagusindika e Kampala ate ne bagukomyawo wano ate kati bagulagidde guddeyo e Kampala. Obeera gw'okifunamu ki? Nze kuba nali mbivuddeko nga mbirese senga tebampise kujja kubeerawo sandize kubanga era nakati sina kyenfunyeemu. Kati abakwate balina kulinda kkooti enkulu omusango gye gugenda okuweerezebwa eronda omulamuzi n'olunaku kwegenda okutandika okuwulira ensonga zaabwe era nga yegenda n'okusalawo eggoye omuwabutwa lye yasalirawo ebubiro.